mwena bagamba nti nalya ssente za Phoebe banange enkoyo kunsibako ebigambo mbufiyo beyagamba walya ssente ze ez'okukyeeyo banaye mwe omuntu nulira bwenti mulaba nga nsobola okulya ssente y'omuntu katumukubira essimu munange essimu ye njiina muneeno njiina ntumukubira essimu essimu y'ogiraba yeeyo kamukubira essimu muteke kulawudi munange anti mwagaye nti nalya ssente za Phoebe katumukubire banne musibako ebigambo ne musibako ebigambo Phoebe nze nkoyo abantu okugamba nti nalya ssente zo nga zesiryanko ku ssente zo bali wano bangamba nti nalya ssente zo smart wayawukana simanya kukubira obuyimba onkubira obuyimba mane nze nkoyo okunsibako ebigambo bana abaana bangamba mbu nalya ssente zo simanya biki biki lwaki tobagamba nti nze siryanko ku ssente zo